ekintu kye mwakoze eky'okutwala Champion Ogudo okumujja ku alien skin kikolwa kirungi kubanga ye Champion Ogudo ayina okuba ku ssomero teri akiwakana era ye musikati tukuwagira weebale nnyo kulumirirwa Champion Ogudo owange boss kendezaako naye kyenjagala okumanya alien skin byonna bye yakolera Champion Ogudo mwamwebazizza ekyamazima ddala alien skin ayina ebintu bingi byakoledde Champion Ogudo era alien skin tukwebaza kuba singa teyali alien skin singa Champion Ogudo osanga temumumanyi necha neewunyisizza taata wa Champion Ogudo ebigambo bye yayogedde banne musima abantu ababebereddewo omuntu aba yakulabirira nga alien skin bwakoze alien skin tumusiime wadde ne musikati kyokola kituufu naye gwe musikati toyinaayo baana bo lwaki tokwata ku baana bo n'obawa scholarship musikati nammwe abali kusanyuka TV mwe temwinaayo baana bammwe abammwe bali bulungi kakati musikati abantu bakulabyenga ayagala okutabula alien ne Champion Ogudo nze alien skin namugamba sijja kuddamu kulwanisa ka alien skin is true to himself alien skin ayogera ekimuli ku mutima oba bya magezi oba bya makulu ekyokubiri musikati mututte Champion Ogudo mugenda muwe w'okusula mugenda muwa ebyokulya kubanga basic needs Champion Ogudo zeyeetaaga tezikoma ku basale yokka mugenda muwe w'okusula mugenda muwe ebyokulya mugenda muwe engoye kwa Champion Ogudo teyeetaaga kusoma kwokka yeetaaga ebyokulya yeetaaga engoye yeetaaga omulabirira munaamulabirira mpaka ku university mayize ebintu bya Uganda mbimanyi abantu bajja ne bayamba omuntu ne wayitawo emyaka ebiri ogenda okuwulira ng'omuntu talina ne kyalya so wemuba musazeewo musikati nga mujja Champion Ogudo ku alien skin mumulabirire Champion Ogudo mumuwe all basic needs of life mu magezi ga matini alien skin alabiridde omwana oyo era alien skin alina kyamukoledde mukwate Champion Ogudo first of all mwabayambe ennyo mubazimbire ennyumba kandi nalabye taata wa Champion Ogudo wasula wabi so mubazimbire ennyumba etegerekeka ati musazeewo kuyamba mwefudde ba good Samaritan joli mutemwina baana namwe abamwe mubatwale Kampala parents lwaki mutwalayo Champion Ogudo kakati musikati y'abaana be basoma bulungi nga tunasooka kuyamba balala nawe sooka weeyambe boss I don't need you nawe sooka okole ki
Please go away. I'm doing something. Ah. Naye abantu babeera wano mbubanda ba coach. Ze siri serebu bagende balaba omulala. Zabana Uganda bantama. Buli wo yimirira bagala bakulabe. Mbu junior yuyo don't stand near me. Zabana Uganda bagana akakajanja. I'm not a celebrity. I'm an ordinary person. Kati babadde bayimiridde wano mbu bankube ebifaananyi. We nafuuka serebu nazza musango. Waki mmalako emirembe? Mugende munoonye baaka million. Why do you look for me? So, MC Cat nga bwe mwasazeewo okuyamba Champion Ogudo mu muyambire ddala. Ekyokubiri gwe alien skin era abadde bajja kusiba. Omwana toyina bbaluwa za adoption. Champion Ogudo ayina taata we, si gwe taata we. Alien skin focusinga ku baana bo. Leave the boy to study. It's not only studies. Alien Champion Ogudo yeetaaga engoye. Beetaaga ennyumba ennungi. Omwana waabeera nga walungi. So awo nga nvuddeyo. Naye nga Kati kyakola kituufu wadde bakikola bubi. Ate ne alien skin mutuufu kubanga yabadde naye. Abannayuganda muyiga ku appreciating abantu omuntu wakolera ekirungi mu appreciating. Kaakati nuduziza nampeera banne tunoonya nampeera. Aina ku namba ya nampeera jimpe. Kinampeera ekyo kendi kikwatako ekyo ekikazi. Kati nampeera kye kyabadde kikutwala mu toyi mukazi gwe. Nampeera ky'okunyirira onyirira. Nampeera yonna gy'oli maama gyebaleko. Tukunoonya bubi nnyo nampeera. Neze nali manyi nti abakazi nga nampeera baggwamu mu Uganda. Kumbe bakyalimu. Aina kasitayira awo ke bakoze bakayita simbula embalaasi. Kaakati mwe mwenna abavuddeyo okulumba nampeera. Mbu bakikolera batya mu toyi mutugjeeko akajanja. Muve ku nampeera. Nampeera is an asset of this country. In fact, waliwo wano ekibiina kye baakola fako. Bakiyita batya? Kino Honorable Kiwanda kye yakola eky'abakazi abalina obubina. Nampeera bamuteeke mu government projects. Kwa nampeera nkunoonya. Nze munaaba abakazi bwe batya abo abaasalawo mbaagala nnyo. So, n'olwekyo nampeera watulaze machuwa. Naye akavubukako ke wabadde nako mbu nako tekaabadde kabi. Kwegamba kale ffe abalabi abaasaze empaka wakati wa nuduziza Siragashumba ne nampeera. Nampeera ye yasinze. Nampeera you are the best. Era keep it up. Ffe tujja kubeerayo nga tulaba. Ffe twakowooza nyabbulemu games. Mbu simanya society eyonoonese. Ebyo si byaffe. Ffe tuli oku appreciating galo charity. Bw'oba osazeewo okweyambula, we shall cheer you up. Tukugambe long live madam. Ffe ne tukola loosi. Gwe weeyambulire ku internet nga tukunoonya. Era kati nampeera ali ku market. Nampeera ali ku demand. Era ewaba wayina ennamba yenkubira. Byebyo ebya nampeera. Mbu simanya Junior eggwanga lyonooneke. Kiki kyoyita eggwanga? Leave people to enjoy in peace. Kati ng'omuntu ayagala okuwaako mutoyi mbu ng'ogaana.
Inze Junior ne bwompera mu bikata bya Lumonde. No Junior njagala kuwaako ne tugende wali mu nnimiro I will still come. Mweje mwe ebintu ebyo bya high class. Sex psychological wona womukolera tekina kye kiyamba. Kasita Nampera yanyumiddwa. Naye Nampera singa wagudde kunze gwe mukazi gwe. Singo Nampera gwe. Nagati abawala mwayize ekintu. Junior, I want to give you but I have no room. Tebikyagasa. Junior, will you eat me? But let us go to the garden. Tugenda. Ize tugenda. Ize siyana baddawo nga nzaali ku Namperawo. Siyakufe kuliko omufu. Eiza me or her. Zanyanya babakazi abasalawo obwe batyo. Segera. Gweddamu naye bannange. Bajja kubbaka abasajja ng'olaba. Abaana kati bakalu. Omwana akugamba let us go to the toilet. Nga gye kiggwera. Kimala ne kiggwa. After all, we are all looking for happiness. Kiggwa. Kalize nga Nampera mpita mbungangana. Nampera nampita ninya na boda. Nze kyange kiggwa. Oba toyi, oba kinabiro, oba saluni, it will end. Nemuga big up. Abana abo mubachiyalinge. Cheer them. Kati mwe kwate muina basajja. Mwadiba. Nze tesola kuteeka mukwano tonnafuna opportunity. You have not got a man. Keep quiet. Ne wana bana batuwerako mu motoka. Omwana ga Junior sibiraawo. Nga muli mu motoka nga wendi wano ne kiggwa bulungi nnyo. Kali mu musigale eyo. Era ibiki mwononese tuli bana bannyoko. Tuononesewa. Lwaki muleka abantu ne banyumirwa mirembe. Nabadoga lwaki mulina obujja. Nampera muwalana waaki. If the woman to enjoy, ye Nampera anyirira. Bode yeyo. Mumuvume birala. Ate neka style era keeko. Kebayita simbule embalasi. So alaba ku Nampera nanga ampite. Nampera nange mpita mama. Twawula abalenzi mbasajja. Abantu bali berira mu nsiko. Gwe Uganda ogimanyi gwe. Oza simanya abantu balina na sente za lodge. So mwenna abalina abasajja big up. Era ntubira kubawala mwenna abali eyo. Ng'omusajja tomukooya. Woli wonna we kiggwera baba nkutumiddeko. Abawala abali eyo. Ng'omanyi nti we kiggwera weewo. Mbo Junior take me to Serena ebyo bikyaliyo. So Nampera tukutumiddeko nnyo mama. Bwebale kutulaga machuwa. Kakati era gye buvuddeko ne Shira Gashumba naye muwala wa Franka Gasumba. Naye era yatuteera olunnabe. Shira Gashumba big up. We are behind you girl. Aina ke yakyukamu katono wano Shira. Nengaba naye. So weekend bonna abagala abakazi abanene Nampera yatulagako. Abagala obuwala obutototo Shira Gashumba yatulagako. So the deal is yours. Omuzungu agamba the ball is in your hands. Bonna batulagako. Ku Shira Gashumba ne Nampera ani asinga. Nze Nampera. Omulanyizo ga Shira Gashumba. So Shira Gashumba ne Nampera
You are our role models. We look up to you. The girl child. Kayati Franka Gasumba. Mwalawo muleka ajja kulumya omutwe yayonooneka dda. Franka Gasumba lekerawo okuplayinga blame games. Abaana boonooneka. Nayo Shira muleke. Queen Sweet Shira. Byebyo mune byabadde Uganda kweyambula kwokka. Oba kati nuduzi zaani ezijja. Abaana mututeeredde obutambi season eno. Ketugira tutambulirako okwo. After all era tetulina kye twetaaga mu government. Abana Uganda tubadde ne stress sente bazibba. Neshira Gashuma ne Nampeera mwebale. Mutujjeeko stress. So kati ani addako? Naye baba addako ino okumaking sure nti osinga kuba baddewo. So fere tukyali ku ebyo mbu junior manye eggwanga lifudde generation ya mwensiru atwabivaako ebyo twabyogera. Fere tukola mu kisaakaate. Mmwe n'abaagala empisa mugende wa maama n'abagereka. Kino si kisaakaate. Manye abanego abamumanyira. Mwefuula very perfect. So kati eza Shiba zeziddako kwinikam Asiba ye yatukunamira dda. Shiba ne bwotaleeta. We already know you. Queen Kama. Queen Kama. So, awe gwanga werituuse. Bajita operation werese kuli Yeson gye tuliko. Nampeera ne Shira Gashumba. Thank you for showing us your worth. Tuli mu operation werese ki kuli Yeson. Ne Nampeera nnoonyaako mu kyama. Ezo style ze walaze Nampeera. Singa wagudde kunze. Nange mpita. Nalwaki abawala abalungi temukyatuyita. Mututya. Mbuka juni yako kwogera nnyo. Bambi am quiet. Impita bambi. Kale nsomooza. Juni ajankuweeko olabe. Neffe tetukyabalina. Abawala bonna batukwana babi. Vubuka we bitategerekeka. Fe basirious men temutulabawo. Kati Nampeera engeri gy'olekanze. You leave me? Ogene n'akavubuka Nampeera. Abalo bamugudde eddalu. Nange mumpite. Tukole empaka. So, ebyo ebya immorality byaggwawo buli omu afe kubimukwatako. Tojjano kutubuulira kati nze ombuulireko ki mbu junior wayonooneka nayonooneka dda wadde omanyi nayonooneka fe twayo olaba amasomero gaatulemwa okutubuulirira kati gwani mbu junior ava ku bakazi nzire ku basajja era namba mu bakazi genda ku poliisi ondope mbu nina abakazi bangi saa kummanyira Anogana bagana okummanyira. Buli omu wabakazi be buli omu afe kubimukwatako. Wano wobeera ku basajja mboyo mwana musiyazi. Bobeera na bakazi nga Nampeera mbojja kufa sirimu. Kati mwagala kyaba na Uganda. Wana abantu mbawayiriza okwekuba obusabbuuni. So wama mama Nampeera fa abawagizi bo weetuli. Anytime fe tujja kubawagira anti bwagalo chaludi tetugiwagira. Yes, my life. Munyumirwa obulamu muve ku bantu byeboogera enjoy life. Fena tugenda kufa. Gweddawo weesiriwazi. So
President we Gabuni bamuggyeko. Kati muli eyo mugamba mbwe kyatuse Gabuni mbu kijja tuuka e Uganda temwerimba. Manya Abannayuganda mwerimba nnyo. Mbowe Gabuni kavuddeko mbu ne Museveni agenda. Muve mu birooto. Anybody who thinks that aja kuwamba President Museveni orota, that's daydreaming. Kubulidde wano Gaddafi bwe yavaako mwatuga Museveni yaddako. Uganda eyawukana ne Gabuni. Eno bagiyita Uganda eri Gabuni. Omanyi Abannayuganda mulwawo okutegeera. Mbu kaakati mbowe Gabuni kavuddeko mbu ne Museveni agenda. Nkulayira amazima ga Katonda mugulu talina gy'alaga. Alina muhanemuunu. Temwalabye embaga. Kati mbwoyizo wamba Museveni. Lwaki temuva mu birooto? Muli eyo bweru gye mwerimbira. Muli Massachusetts, nti muli mu Situlwago. Muli mu Poko Joint ze New York. Mwana mwewe Forosi Hope. Oli Bob Wine ali eri amanta alireri. Kati Bob Wine chechi mutambuza. Yatugamba tadda mu kalulu. Kati biki Bob Wine byakoze biraga ati agenda kukwata obuyinza. Mbo Bob Wine ayina abantu bangi diwe mwali mulonza Abannayuganda. Mwabalonda president oba majege gatulondera. Mu Uganda muli mwakalulu. Tebukimanyi nti majege galonda mu Uganda. Tuli mu guided democracy. N'Abannayuganda ani abalimba. Bob Wine neruli abantu yali abayina. Gwe alonda akalulu yakola akalulu oba akabala. Bob Wine era ajja kuba n'abantu ngera bulijjo waaba nabo. Kati isi chairman ya mulonda anamulangirira. Goyingira oti akalulu nga maji agakuuma akalulu ga government. Oyingira oti akalulu nga n'obululu company ezikuba obululu mu Uganda za government. Kati which type of election is that? Wano majege gatufuga. President Museveni yabagamba. Nebwozi ne sawa abiri munyanga enale muteyagadde era tekiba era temwakitegeera. Yali abagamba nti amajje bwe gaba tegagala era teri kimujja kola. Kati Bob Wine otambula otya nga tewali electoral forms. Nagwe Bob Wine ofuulingani. Goloza singa okufuga Uganda kwali kutambula singa Besigye siye president. Wano tuli mu guided democracy. Mwemweri nange ebyo nali mbirimu ebyo ebyekisiru. Ngano zati Museveni ajja kugenda. Mwetegekere state funeral, teri state handover. Prepare for state funeral Abannayuganda. Tewajja kubaayo handover power. Kino nkibabuulira. Bakyatufuga emyaka emirala 2. Gye bayita 50 ya master plan. Bano abava mu nsiko gye bajja nayo. Muli maloji mwegadanga gye mubyogerera. Mbwe ekyatuuse Gabuni. N'Abannayuganda muve mu bintu ebyekisiru bayiza. Munoonye emirimu mukole. Uganda ndala. Gwe kalulu kike wali olabye nga taata Genomozi is the son. Avuganya President Museveni the father. Ate Genosale Musale ate yakakuuma. This is a family affair. Ugandan politics is a family matter. Mwete mwerimba mwe musobola okuwamba Museveni. Abyogera omusiru tategeera. Mujja kufiira bwerere. Bano bayeekera bamala mu nsiko emyaka.
basula government bana abatufuga. They topped a government. Bamanyi buli kakodi akasula government. Bano bolaba. Wobalaba masuti, you think they are humans. Yet at night they put on army uniforms. But wobalaba masuti noloza abantu bano. Uganda ndala. Muve mbyekisiru ebyokwerimba. Emundu yekyafuga wano. The history of countries zezitu waba president abatufuga ebyafaayo byamawanga. Chovola banga Burundi ajifuga jeno bamita jeno daisimirwe. Oyina okuddayo osome ebyafaayo bya Burundi. Rwanda ajifuga His Excellency Kagame munnamaje lwa genocide. Kakati Kenya yoba civilian bebajifuga since independence. History wabwe yaba Jomo Kenyatta bwe yata simanya naddako Kibaki nabita all are civilian presidents in Kenya. Uganda bannamaje bebajifuga genos, all of them. Era kutesa binayisa the civilians baba wamba bobote baba wamba civilian mind. Civilian tafuga Uganda. This purely a militaristic society. Mondu. Kakati one ebya knowledge tebikola. Ba professor singa be bafuga Uganda. Waliwo ensi nga Italy. Professors wano Uganda ebya knowledge tebikola. Mundu jeshi ya moja ni moja. Wano maje gena mukubo lyabo ojja kulaba kyenkugamba. You stand in their way. Ojabuuza isima. Don't joke with kati Museveni mbo mumuwambe mwe. Can you really? You don't know anything. Ask me. Mutemina che mumanyi. Era bw'owulirayo omuntu aga nti Museveni agenda. Museveni can only be succeeded by his son. Kino nkibabuulira. Muve mu poko joint, muve mu kwegadanga. Manyi mwako wa mazima. Muve mu bintu by'okuba enduulu, mbu situlwago. Situlwago eri mu nsawo yo. Mugende mukole. Wano tewaliwo bululu bugenda kujjako Museveni. Ne bwe munaalonda emirundi 10. Myaka 37 muli mu bya bululu. Lwaki temuyiga? Is there an election that can defeat the state? Kenya kizibu okubba akalulu. Because form 34A mweje mwita declaration form bweva ku polling station yegenda ku public portal. Uganda tena public portal. Akalulu ka Uganda declaration form. Nze nakuma akalulu ka Bob Wine Makindi emanyi kyenjogerako. Wano majege gatulondera president. Era tubeereyo nogambo nalonze olonda biki. Bwe mwalonda nakwedde ekayunga yayitamu. Ate akalulu akaddako bagenda okuba mmwe mwesiriwazi. Kajja nomwozi yakalimu ne taata we. Opposition ya Uganda teyinza kujja Museveni mu buyinza. Bonna bali ba ssente. Babera mu State House nga bambadde gomesi ekiro. Sibasangayo. Basiba wa genocide. Sibasangayo. Mbo opposition. Mutwaize muli obubbi bwammwe. Nga Bob Wine opposition wa. Ani amwe motoka etaita masasi.
Nga all armored carriers, emotoka zonna ziri armored, ziri cleared by the military. Mu bulinsi. Mwe mulimbani mwe bavubuka mwe. Basiba wa President 7 byambadde Gomez ekiro mu by'opposition. Mutwalize ekiri e Gabuni tekisobola tuuka mu Uganda. Bannabyabufuzi bonna betulina bafere. Ku bonna teri ayagala kujjako mu 7. Byambala Gomez ekiro ebyo. Ne byesiga lipstick. Bigenze etebe kuteesa. Kati abataka ba Buganda tebagenze. Nga tebeebuziza na Kabaka. Olaba abataka ba Buganda. Bagezo okusisikana President 7 nga ne Ssaabasajja tamanyi. What about opposition leaders in this country? Abana babwe bali bweru basoma. Ababa empya abo bola babo mu opposition. Wano balwala government siye bajjanjaba. Honorable Namboze ne badda ku front line ne balimba ensi. We are defeating the dictator. Mweba dictator. Your stupidity has made you into dictatorship. Obusiru bwamwe. Monsi yo no muntu kasita kujjako ebintu bibiri. Nakusa mu buwambe bw'endowooza. Tebaita mental slavery. Uganda kye tulimu. Twawambe bw'endowooza. We are in mental slavery. Ensinga endowooza yayo baagiwamba teyinza kwejja mu slavery. Abo bannabya opposition ngeri wawan. To oppose you. Myaka 37 mbo mubadde mu opposing government gwafuuka mulimu. Opposing Museveni is a job. Mulimera abantu bagugawaliddemu. Sente eziri mu FDC zivaawa. Si mu government. Mu junior ayimba. Tebekuba mu FDC wano. Nabaga babira mu state house ekiro nga bambadde Gomez. Government your opposition one. It is the state that is in opposition itself. Tuli ku political masturbation. Government yevuganya yokka. Chovola bamuli ali ku mazima. Nga opposition mutufu ali mukomera. Either you die, if you are true, you die. Nyebano Bobi Wine abafere. Kati Bobi Wine ogenda kola ki mu kalulu akaddako. Watugamba Museveni tagenda kulayira. Werabidde principle. Bobi Wine watugamba nti President Museveni tagenda kulayira, yalayira. N'otugamba nti eryato lizze kuba Museveni. N'otugamba nti mwakola you vote. Simanya declaration form zonna muzine Netherland. NUP ne mutugamba mugenda kulopa President Museveni mu UN byakomawa. UN yakomawa. Mwe bavubuka mmwe tetuli basiru. Bobi Wine toyina muntu gwogenda kuttisa. Abantu bategedde nti akalulu tekajjako Museveni. Lya sente zo mu badona because ba Europeans bakuwa sente. Wano tewali demokrasi. Demokrasi nga yavuddewa mu Uganda. Nga yatandise ddi. Uganda is eri ku single party state. Bine bya maluti partisan bye tulimu tebiriyo. Tuli ku single party state. Yetufuga wana. Myaka 37. Nze nyiza okudda mu kalulu nze. Ku kye nalaba. Omanya abaana bafiira mu kalulu gwe. Don't joke with the military. Ebyo eby'Egambia mu byerabire simanya Libya. Wano toyawula majena bya bufuzi. You in Uganda you cannot separate politics and the military. Biri wamu byonna. Kyovola ba mu Uganda Jeno Tumukunde yali mu kalulu. Kano Kiza Besigye General Biraro. It's the generals. The military and the politics are diffused into one. So you can't separate them. Kyovola General was acting military officer
but he's a politician. Munabi abufuzi. Kati didwe tunayawula. Was the general or was the politician? They are all the same. Era novayo no mulumba. The military apparatus eja kukolako. If you attack a general Moz, you are risking the military might of the state to counter you. Because it's 2 in 1. Is a serving military officer. At the same time, is a politician. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ajenda kwirako mukamengaliza amani. Ugandans, kambayambe, don't waste time. General was your president yaddako. Please, let us end this debate. And by the way, these are facts. You can agree or disagree with me. The next president of the Republic of Uganda, Nebwemba Siriwo, it will be General Muhoozi. Nze nasoma, I look, what we to be all about? Signs. That's the bitter truth. Bwechi agoge mazima. Nzomanyi sitaga bintu bya kubalimba. Kakati gwe Bob Wine move around. Loiter. Wubira ku bantu, we shall find you. Ebyekisiru byolimu ebyantebe mu ntebe. Nakugamba the principal genda mu nsiko olwane wagana. Mubeera maloji kwegadanga. Kati kondo muzezi najjako Museveni. Bibeera we bivubuka bya nupu birya munanasi Bobby Yanga. Na kulya bukola. Mbutuji mukuji. Bob Wine goyinza okujjako Museveni gwe. Naye entegeera ye ya munguba. Eryato liwa tugamba lyakomawa. Bob Wine toyina mu America nogu. Abamerica boyina ye Edi Mutwene Nubia niri. Sagala otulimbe. Nange bwoto Bob Wine bwe wanimbanga. Mbasimanya aitoko to America. Bob Wine oyogera na mu America ki. Dekera nawe ebyokwerimba Bob Wine bere magere mu bigero osirike. You cannot defeat this system. Mbolimbalala abakwaniriza adai voters. Every fool can welcome you. Abakwaniriza embalala balonzi. Bali ku voters register. Bob Wine, don't fool us again. Watulimba mu 2 Bob Wine n'otukozesa sobine tukuwagira. Kati ogenda tulimba ki. Watugaa tufune endaga muntu twazifuna. Bob Wine n'otugaa tubikwasi. Wabituddiza. Mbunyeze mu kooti y'abantu etuula wa Bob Wine. So principle nze mubolimba nzijamu. Ekyo kyali kiwaani. Bob Wine watusiba ekiwaani mu 2 Kati era okomyo tusiba kirala. We are not a generation to be fooled around Bob Wine. Otwe magere mu bigere n'oli empuuta zo. Tomanyi na kuwandika kigambo fiko police. So that budget is unseen. Who can give you power? Oli ne bali basiru banna abali ebweru abale mukola. Bali Massachusetts. Namwe lwase mufuna emirimu ne mukola. Bali mu bupoko joint Boston. We kalakasi zote mu ggwanga eddala. Ojjeko omukulembeze w'eggwanga eddala. How can you protest in another country to remove a lead of another country? Oli musiru gwe. Museveni yalwanira Dubai. Was the NRA in Dubai? Museveni yalwanira Massachusetts. Why don't you come and fight from here? Weba struggle dala etegerekeka. So let me tell you, in Nasoma, I went to school. Abasiru mweyongedde mu Uganda. Ekizibu kyokka ekiri mu Uganda, abasiru mweyongedde. Temulowooza. Nti ne Bob Wine mu 2 yatulimba. Besigye yatugamba akalulu tekajjako Museveni. Katika tuddayo kolaki. Mutudde mu poko joint Boston gye mwerimbira. Musimanya acid the US, Uganda, America. Uganda, this is an African country. You can't compare Uganda to America. America nayo ine bizibu byayo. They also have their politics abalemeredde.
Democracy waba akola lwaki Abamerika bekalakasa nga Trump avuddeko ne batuka n'okulumba parliament ya America. Democracy is not the best leadership option. Neje tuyina yokka. Kyova gali amawanga ga China galasya gakoze BRICS is gaining momentum. So tuve bintu by'okwerimba abana Uganda. Let us be sober. 37 years. What next? Kati mugenda tulimba ki mama nyini aba opposition temukwatagana. Temukwatagana. Besigye takwatagana na Bobi Wine. Lord Mayor Lukwago, you can't have divisions and you expect to remove a leader. The Ugandan opposition is divided. Nze Uganda nange njifuga. So nolwekyo poliisi pebe byonna malabudde. Nakuga Bobi Wine ddayo osome. Bobi Wine nakugamba ddayo osome. Generation gyoyagala okufuga yaba asoma. Ffe twasoma economics. Ngotandika tubuulira ebyo mbusimanya mbwawulu increase Rolex principle. Va mu by'okutambula. Aya king oli kabaka.